There is only one structure that can work. Ekolo obulimu bwa nga bwinokola. Tunulira amaji. Genda mu sako ya wazalendo obuze. Baina target mu mwaka ogoba mwaka 2025. Babelenga bahitize 1 trillion target. Ewabo sente tezibibo. Ewabo mu majesa tezikola ki? Endo za jebaliyo batusekirira. Baka baba na bachari katubareke. It is only one structure. The army, where the commander in chief, President Museveni, has put an effort in kwarema kubera yo mizanyu. Ekintu kyonna kye bataddemu UPDF okiraba nga tekisobodde okukolebwa nekikola ki nekiyitamu. Gwe balabu bazimba odduka, singa bakutera wali abantu babiri, ng'onoonya akutaasa abantu bakugoba, ogende wa polisi n'owamagye oddukira wala. There is only one thing in this whole world, where in this whole country, ekiri trusted, nti na ensi zonna ezitwetolodde, zisobola tujjako gyonalabye abantu bajja wano okufuna training zaki, z'amagye. Kakati kitongole kiwano ekikola kimbuulire. KCCA teyetasasula beera nguudo ekyo kyafa KCCA yafa KCCA yagola okweyisanga landani wetanatuuma abantu abadde landani bagamba wakyaliyo n'abatembeyi abatembeeyi obukuufu wane Kampala tolina yadde wajja ekigere ne authority bakakiteekawo mapa kumwogoba abatembeyi kyolinga kyatamanyi nti abatembeyi be bakola maduuka ne yekawungeza ebintu babifulumya ne babiyiwako ki ku matundu bali so tusobola kirwanyisa authority ekyekola wano Uganda Land Authority last year si be bakwatanga bagaba pamiti z'amazike ezitaliyo nti Uganda efirwa sente nyingi nnyo mu mazike kakati authority ekiwa neekola wetlandisi simanya NEMA National Environment Management Authority authority ekola mulimu ki wano ng'abagaga balina okutuwa ku sente tusimbe emiti ate be bazimba muki mu ntobazi kakati kiki ekikola there is nothing working here Uganda Revenue Authority esaba sente simanya bagiwe bilioni zimekee kunganya omusolo okunganya sente mu bantu Uganda Revenue Authority ate ino okusaba sente ekunganya sente wabula buli mwaka yeeyongeza sente zinakunganya sente kakati yo kenyini bagituma nti mu bajeti ya Uganda genda otunoonyeze sente omusolo weekuti bajeti netuka okusomebwa empya ng'enkate tebanazikunganya zimalayo kakati bakola ki what is it that is in this country that is working kiki wata manchi bera ku traffic kukubo awunawo baafa so what is working so njagala kutegeeza nti okulembera n'okwelemeza mu bintu kyasobola eyo gundi akola kandi katumba amala katumba amala wawa gundi okubaye bagikiza wawa wa transport wa works and transport twamulaba yalimisa katongo gwamu katonga teyagwamu General Katumba Amala as a state minister. Nze we nali era ajja kufeyiringa tumanyi lwaki ajja kufeyiringa kwekola n'abafere is a general naye eyajja okukola nabo abali ku emotoka mu ministry ate be badde bakola zino enguudo ezigwamu n'olwekyo unless is going to be minister for life naye bw'abanga agenda kukola wakaseera agenda kuleka ebintu ebyo gwe weetegereze genda ku kisaawe entebe ani yazimbye ekisaawe ekyentebe ekipya UPDF engineering brigade KCCA yasaba sente okugenda okuzimba ekyo ekisaawe yasaba sente mmeka yasaba biliyoni zisimanya 5.5 ezimba ekisaawe UPDF yasaba biliyoni zimeka 12.8 nekimaliriza but at least muwadde waddeko ng'omubi omweru kati kifaananako okkonga bwe kifaanana enkuba bwe bateze tusobola kitegeera nti kitonyo n'ebirala of course elsewhere tulina n'ebintu ebirala byetulaba ng'ebisaawe ebirala bitonyo but at least for now they used meager resources to at least make a simple upgrade omuzungu ase naayita ku kisaawe kyaffe waba yakisomako edda tasobola kutegeera nti kyebaali bakola ki kyebaali bagamba it took the UPDF engineering brigade to go and save ogenda okutusavingira kiki ekisaawe tunuulirawo naona gye bakola naye buuza bino ebitongole ebirala sente baziteeka wa genda okuza abantu bewawa emotoka za covid ziriwa zisombagiwata byambuzi n'osanga omusajja ng'ali mu lubiji asaba bisubi bya mu lutobazi abiyingiza yugi emotoka erina namba puleti ya yugi esomba bisubi byaki byante riyali daladala bannange waliwo akantu akansesa KCCA erina sente zeyayisanga zakuttambwa Kampala. Waliwo asaba contract nti yajja okutemba obulungi Kampala. Ministry ya abavubuka esaba sente zakujja bakalamojja kuki? Kukubo ku nguudo yasabawo budget abaana bafuna bakanyama awo nga be babuyoolo
ministry number ya sababu budget ya kujabana kuti kungudo really bitwe bikolwa bikolwa mungeri ya kibogo bebawe emirimu president Museveni bajiba watibajitukiriza okimanyi president Museveni akatibwa kubanga yanyonyola buli kimu ebya taka yewe yabinyonyola ebya abachina yabinyonyola kakati omabano bawe emirimu bali ruddawa olali ruddawa oba basebo mukolaki Wacha temuvamu ife abasubu doktegere ebintu ebirale tujjalo netukulebera government I think muliwo baya advantage kubaba muine ndagano no mukuru afuge gwanga lu ndibwe mutya avao na mwe muvude we kwasa I think for the betterment of the future of your children and grandchildren you know na kati na bazuku mwali ba debi bali ne musayo ne muga katubide bali generation eri tutuja disobola fe bya fe betu demand inga tusobola kubiye kolera abamu tutweta kana buyambi bwa mwe maliza yesem Nature zira prison. Baagala jichusa. Evo waliwe. Nzenga ase tuli akala zibako teleri kanda. Yara kibwa. Neko mira lino lyaze mi amaka kwa kunu lenda ali. Eranga lina basibe kanana rusangu chenda ne ba staff 12 mu lukaga mwata no basatu. Na ye twali twagala ko dichusa. Natako jiteka wali mkono district mwaka kwa bigi kuminesa tunaye imigana Nesa wazimu tufungu bide tu waga ditu wala elie kujikwe Cheka tunaye ikanga chikwe mwa tano utakali kubali ya gafuwe tubali ya mtuse chino mga agara digula Chetumani Bosanga minister ngalimu kudiskasi inga ya Ekomela lichusikwe Lichusikwe Odanga ofunanga ango no muema Ufuna wewe kweka wata akula vile nukula chini. Katika ambuze mkomoni sense, a serious government would be working towards what? Reducing high crime rate or changing a prison? Reducing. Egwanga ilitegele keka. Yari wate nikola policies, kukendeza kumonji wabasime bayingira mati. Makomela. Makomela. Siku kazi ya komela. Otimanyi nti ense zikulakulana zimanyi bulungi nnyo nti abantu gye bakoma okubeera makomera baba bakendeza ne bafosi otimanyi nti n'abantu population ekyasinza okubeera makomera basajja abasuubirwamu okubeera effective mu kwongera kwa economy kakati why would the whole full country ambo mwenkirabira be discussing lwaki bantu babeera bagamba nti ekomera lifunze Chitegeza, nchipasubira abasibo okweyo Egwanga eritegerekeka lyali badde likola policies on reduction bwabanga luzira efunze etisooka baligenze wali president Museveni bamugamba kozesa obuyinza obukuweebwa okukendeza ku basibe abali wa eruzira ati okusinzira ku gole minister of state for internal affairs general David Muhoozi yagambye nti no abali n'ebintu bisatu ebisooka involves renovating and expanding the current facility at a cost of approximately 400 million. The second option is to relocate the prison at the government expense, retaining the land and facilities at Luzira for other purposes. The chokusatu is to relocate the prison to a new site with an estimated cost of Ugandan shillings 934 billion to facilitate effective custody, rehabilitation and the reformation of offenders. Kakati minister ya General David Muhoozi mutufu mutufu abakulira Uganda Prison Service do you know that Uganda Prison Service is a service okukusi baba bakuwa service obadde okimanyi olina okulya iyo na service balina n'okugula ku miggo but what kind of service okimanyi sitaani agaba service stani ya kuwa service. Ya minister muchi, mutofu. Kuwango omulimo kwe, welfare yu rede beba sibie. Siya haba tuwala yu. Siya haba kuata, siya haba convictinga, siya haba salida. Ye baba muwaba wende. Nevi na giro tono wako, malawa ni miaka kumi. Norwecho minister alumiriwa, ye muku step ya wade nungi. Okugenda okugamba nti facilities ezili eri tezimalaba iyo aba prison service batuufu okulowooza nti akanyiga akaliyo kajja kuleeta obuki obuzibu naye ebintu bya Uganda bibula ennyinyonnyola okimanyi nti mu kifo ky'otubuulira lwaki ekkomera lirina okuvaawo ate batubuulira wooteri egenazimbibwawo
Uwachi kati uwacho yogera ku hotel. Uwachi kati batugama nje komero eta wokuvaamu. Uwachi bakulembeza chini nti waliwo investor. Watiantanga. Ulira. This is how the information reached the public. Yeah. That investor watiantanga. Yachala ke wa president. Na mugamba yokusinzira bwala. Akafokali kamunyumide. Wasana wo hotel yachi. Gagad. Five star. So, echo kyusosezza kitta ekiruubirirwa n'ekinyusi eri omuntu wa bulijjo owa wansi. Oba okitegeera? So, n'olwekyo, ife engeri ekintu kyonna gye kiyingiddemu mu ggwanga n'ennyinnyonnyola gye kiba kinnyonnyoddwamu, esooka n'etta entegeera y'omuntu waaki wa wansi. Don't mention that the place is needed for an investor. Oba luzira evuddewo oba tevuddewo, luzira kyagenda kubeerawo nga tewali kiriwo. Ebyo bizzeeko wa empire. Explain to the public why you would need to give proper services to prisoners. Ekyo kimu. Ekyokubiri, nze nga nze ndowooza. Expanding nga General Mhozi bw'ayogedde, nti we need to expand, is a clear picture that muteekateeka. Abasibe bababuliddwa ne babakola ki bwe babateeka. Why would we well thinking Uganda ninga naye is a potential candidate of a prison? Why would he want to expand a prison? Therefore, Parliament yalibadde takeout strategies. Nti yes, ekyokutereeza ekkomera ne services engeri gye likaddi eryazimbibwa myaka mikaddi. Naye twalisoose okulaba nga tukendeeza ku muwendo gw'abasibe abali mu luki mu luzira. Let us assume nti abasibe kati bangiwa e luzira. Bwe babeera bangi, tewaliwo nkola yonna gye mubakendeeza abaliwo ne bamala ekkomere. Wabaddewo amakomera amapya agazimbe. What happened to them? Manji nyo kati akabali kakula ki. Why is it that in Uganda, Uganda etanagebya, there is an increase in detention facilities? Amuntu ategeera yeebuuza, lwaki wazzeewo obwetaavu bw'okuzimba amakomera manji? Era abasajja tulina okweraliikirira. Tulina okukola ki? Okweraliikirira. Number two, abalamuzi abasalira abantu bano emisango kye bayita backlog. Bagamba abantu okufuna justice amakooti gajjudde, abalamuzi tebamala genda kusolovinga misango egyo convictinga abantu. Enkola eyaliwo edda eya bulungi wansi Pastor Ssempagwe yayitira okugenda okulima ekkubo nga bamuconvinsi yo yalagawa. Don't you realize that we are losing a very younger generation? Tumanyi tino losing a younger generation. Now, what is happening to rehabilitation centers? Ezo centers ezidabiriza abantu abakoze emisango nga butabika. N'ojjosanga nti abantu abaali badde babeera e Luzira baali badde distributed mu bifo ebyo ebirala ebyolodde ebiri existent. Namba nnya, is there a need of buying a new place? Can't we work with the current facilities? Lwaki tetuyisa budget okuimprovinga amakomera olwedde agali existent? Nti akakomera kabadde kakomodetinga kale katugamba abantu ana. Nti omuntu we Masaka takyasalibwa ku ate kutwalibwa ludda wa. Omuntu n'abeera mu area ye nga tebakola ki? Nga tebamusibira. Instead of having all that exorbitant money, almost a trillion ya sent. 900 billion is almost a trillion yati. Yes, kuliko kula, kuliko kuzimba, kuliko ki. Tiantango na hizo nukubanga ya kontrakta taga ilo zimbe pianga na itapeka deya alitute. Hizo nukuba. Therefore, Ugandans should concentrate on why do we have the need to expand a prison, whether Luzira or anything. Two, well-thinking politicians should be working towards reduction of the number of annual prisoners. Netanyahu is celebrating and amawanga gala getu singa, getu ulida. There has been a decline in a number of cases of prisoners. What do amawanga getu ulida nga gagamu? Omwaka kuno tukendeza kumunji waba, kwa wabande wa ingira machi, ama komera. Can't we Uganda celebrate anything omwaka kuno nanti lero, tubade na ababi kumi. Omwaka kuno tuselebrate kubanga twakendeza kubadika tubadeyo n'omubbi omu. Waliwo n'eggwanga eryahiitinga liri kutandika okuggala amakomera nga lyo terikyalina polizona. How did those guys reach there? Bo batuukawo bati? Oba olowooza ono omukazi ono agenda Bafera gundi ono musiga nsimbi kubanga twalaba n'ono omukazi ono Pineti yafera Museveni okuzimba ebiwa. Engeri gye nazaalibwa mu famire ye naye mukankubuuli. Weegenderezanga nnyo diiru ezikolebwa ng'ebulayo emyaka ebiri abantu bayingira akano.
wegendereza nga nyo project ezitwalikwe eri ebire ebya betulina mu parliament. Omanyi hafu y'abantu abali mu parliament betulinayo tebamanyi byakuteesa. Projects ezisinga zegendereza ezireteba tuwadiza akalulu ziba zakuyisizaamu ngeri yakasente kali kisitasifaidi akakasasanyizibwa kubayero akabaweebwa buli omu asobole okugula. Wano wewali baminisita abatasobola kuwangula akalulu nga bayita musolo candidate n'ojja ati mu area minisita Kasaija wuje yayita kyogambe wakasaija tewali omuntu asobola kwesimbawo. How did Kasaija employee a candidate yali amukola ki eyali amuvuganya ti yamuwa omulimu mu ministry as if he owns the ministry. Oba okiraba n'ogyosanga n'olwekyo diiru zonna zonna nga bw'okirese ku pineti wegenderezanga nnyo diiru ezizze mu kiseera ngaakaluka n'atera okukola ki okutuuka ekyo kimu bwe bafera gavumenti ya Museveni baba tebafeze bonye songa lwaki tebaluma okwo si kuswala lwaki bakyalumwa Amongi yabagambye Amongi the public committee yagambye temugezaako ne mugendayo kusali kye kubanga ekisooka tewaliiwo kye bayita protective gear for the victims yagambye teziriiwo naye zitya ne balekaka otwalawako minisita ono wa Ruth Aceng nga balisiza ono mu sibiliyoni satu ngeno gyesobulira mbulamulami ezo tezaakola zaalitawo zizonazona sente kakati PPE gwe bagamba ulira ng'ogenda okulambula eddwaliro eriri wano erubowa kuwente minisita yeetaaga gambuutusi yeetaaga kyerementi mu ddwaliro omutali kye bazimba agenda kwekoonawa kiki ekigenda omukuba yeetaaga ayambale gambuutusi ayambale ebifulekita naye bannaye babasiruwaza era simanyi bano wetulina mu paalamenti mwemukolayo ki memba wa paalamenti mbu talina kulambula ddwali eririmu ettale nga temuli yadde ekyuma ekitambula nti kigenda kulyako emupyenga tibagenda kulambula factory mulimu ebyuma bitambula nnyo ewatali yadde ekyetaagisa wali kye balina okwambala gambuutusi kubanga eri nsiko emisota giyinza obbalumu kakati erementi yaki elementi yaki aguma mwegali aguma mwegali kyemuli kizimbibwa naliko n'omulangira nakibi yagamba tebajja dizimba ekyeko byeyogera biringa ebigenda bitugira mulangira nakibi omanyi si oyo gwogambe yeeteeka mu kiko ekitali kike balye sente zeri eddwaliro alowooza tatwayogera byalowoozi byayogera nga alowooza situbimanyi nakibinge yali ku kalenda nibamuzaala eri yafuuka ddi omulambya ate abo nabo baleke bafere mufere ddala omufere ddala ogundi bwe bayita oba ono omufere omwana muwanga wa bamuzaala eri Masaka yafuuka ddi omulambya antwale mu kkooti njagala nsinzire ku kamera eno mugamba ntwale mu kkooti bwaba mulangira ngukirizamulangira wa mufere ekyamutwala mu kiko ekyokweyita omwana woyo atunda ettaka eryo ttaka lyerubowa nga baagala sente zituukire ku bo tubimanyi talowooza nti wali waggulu webazaale ebunamwaya webasebawe bat ekifo ekyalina okuba ekyannambi akafo kasumbuusa akali ebunamwaya kalina okubaka obwakabaka bwa buganda bebazimbye ebizimbe ne babimalawo leka muleke kutulimba ati muleme kutujja naffe tusobola okuleka gavumenti eno etubba ati namwe ebyekife oyo omusajja yayingira mwana yenyinyi ate mwana we gundi we Masaka nze ndi muzukulu wa ziri muzukulu wa Buganda nange muzukulu wa Ssekabaka Mwanga neddira kinyoma akabbira omutima Ssekabaka Mwanga tiyali wa Buganda ziri Muganda nsobola okukyetuuma oyo omusajja muyaye so yayita omulwanyamuli yoyo nakibinga nguwa ekifaananyi wa gye bamuzaali watuufu ekisooka si mulangira ekyokubiri byakifere ekyamutwalamu eyo famire anoonya mu ddyeru lye ettaka lyerubowa ebyo byokugamba nti bajja dizimba be bantu abeeteekawo nga babeneficiary gavumenti esobole okubawa sente mutaka lyerubowa nga yefudde omwana woyo omumbejja kakati yakisezi gya Buganda gibiji mingi nnyo waliwo n'emikolo obukozi bagiyita nakyeyitize nga gijja ne gikutemba nga gyegyetaddewo tomanyi kweteekawo buli kintu ekiri mu bulamu bw'ensero ne bw'emizimu gyegiri kakati kyembagamba ettaka eririko abafere nga n'abalitunda abanyazi baliwo abanyazi bo benyini abeefuula nyiniya amanyiddwa musajja yavaayo n'ebyapa
ebyapa bya Mutesa, ebyapa bya Mwanga, n'ekyo kyapa kya Kiruhoi. Abalina okubibanja babimuwabyogerere oyo bulooka. Babimuwabyogerere oyo bulooka. Yes, yasobola okwogera tukisiimye. Nemwali esente ze zimu inako buki buzibu. N'ekyokweyita omulangira akoleki? Akiveeko. Ekyokweyita omulangira akiveeko. Oyo omusajja yantama nnyo olunaku lyakeera ku makya n'agamba Kabaka Mutebi si mwana wa Mutesa. Yankubirako lumu n'essimu n'angamba mu Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwana wa Dawudi okyenda. Kyanyiiza nakibinakyobakana yankubira essimu n'angamba toddamu kuyita Kabaka mwana waani wa Mutesa n'angamba mwoyo mwana wa Dawudi okyenge. Yanyiiza omusajja oyo kyankaka n'okunoonyereza ye mwana waani. Kakaka simwana wasenkungu nga ewaffe yatula kakiiko ka DNA ewaffe yatula kakiiko ka DNA agende mu kaseera bamunoonyerezeeko kubanga DNA ya gundi bw'aliba eramwana bakakaita kaseera mu Buganda yagamba alina oluganda ku ako omusajja oyo yafa kakini investment obadde okimanyi nange ni muganda wa Trump. Kadiruwacho mpakaji kwa taza alibwana gira ni muganda wa Trump ni muganda wa kusuka baga mtowa elio kwa ya gariza ni vitufu vya vyati ya njia uu za chemu angala kucha haba goba haba achimanya tama jino kwe presinge wali seta alina wino wino ya mulino wechifere alina wino tuchokamba na umubi ya wata ina information kukufu nujagenda kumenye abaji manye kakati ya bibi ya ubi ya kifere oyo msajja saka natumufule la topi kubanga eba antuwa bala habu ufungu waka baka wafu ganda haba food daladala wama yetaka wino za tali mulangira kulete la balangira baku gambo bachi tufu muganda wabu. Bobo ya gala, mwene Entebbe, mwene mwaba nangira bameka, baba mba baganda, atukuli eneje ya kulila. Okukuli lao mulubili mbo mweneza, techukufula mwana wa Kabaka. Awada wakila liku CPS, ba Mutesa, nenga baga, baba weko kubintebi mwene, tono tono, kutamu zogulamu. Nenga, baba wako kumela misinde, nilume ya rizako kwa ya mba ya mba. Buganda ya? Baliwe. Buganda ya bakopi. Obwakabaka bubeera bwabaki tebubeera bwabalangira. That is why ne Kabaka ayina mailo zaalina okubeera ebisatu mwameka ettaka erisigadde waliwo n'eryaterekebwanga lyabaganda abaliddawo mailo agenda nayo teribalirye. Kakati abalangira abalowooza nti n'obwakabaka bubanga bwali bwabo banaabusikira babufule obwakabaka tebubeerangako bwabo bafula abo babeera baweereza abaweereza abantu babulijjo okuzaalibwa nga ba royals bazaalibwa n'ebyabwe ebyabwe mu kika ky'abakitabwe abaabazaala so okulya ebyobwakabaka bwa Buganda nga balowooza bagendagenda balye buli kimu. Obuganda bubeera bwabakopi ate ffe abakopi bakabaka baffe oba bakama baffe Ssaabasajja yabeera ku ntikko ne babeera ab'ekika kyo kati nze Nakigwe yabeera omukulu ennyo mu kika kyange. So obutaka bwaffe n'eyo ettaka gyeffe gye tulirina kye kibagasa okubeeyita Obuganda ebikaka sitabyegatta buli kika kibeera n'ebika byakyo kati bo ng'abalangira balina akaabo akalina okubeera akaabaki akaabalangira tekitegeeza nti Buganda erero nagyeva ne gyetandikira eri ku Kiyira gyetandikira eri mu Busoga yali etuuka ne mu tawuni y'e Busoga nti yonna waabo banakera ku makya balotenti bajje babirye ebyo bya bulimba abafere ensowole abalangira abeifula kye batali abanakibinge bangi nnyo ate bo bali ku mwanjo nga balemeseza n'abalangira abatuufu okufuna ebyaki ebyabo kati ogamba mutakali baatekawo lwe bagamba lwe balina okufuna balina okufuna bye baalifunako ebyo byonna byakifere byakibbi buli omu adde naye nga nze mumukkiriza waddembe okufera kubanze siri wa kika ekyo kubanga n'abajja bazimbeko eddwaliro nabo baferi eddwaliro baalizimbamu kakati MP tusaba ba MP nga maliriza nkubiriza ba MP mwenna ayagala okulaba kiri eddwaliro lyebuwa temutufera genda ofune ekizimbe kimwe wazzana olingizeeyo temutulimba mbu mwetaaga elementi kyogamba tosobola kulaba kiri eri mpozi nga mwagala official visit omuntu yenna ali ewazzana omuntu yenna ali ewazzana ne bw'oyimirira ku kkubo osobola okulengera ekiri mu kibaati nti nsiko obadde okimanyi nti kati obwo buzimba obulimu looji obadde tokimanyi okimanyi nti mwe bagamba okuzimba eddwaliro ebyo ebirimu looji genda obuuza abantu wewazana ki ekiri kukigwa ku baana baabwe abawala bayingira mu bibaati ebyo ebiri omwo genda obabuuze. So pineti kifaananyi mpulira byonna ebimwogerwako tulimwogerako olulala naye ebintu byakibbi byakiyaye ekyokubiri eddwaliro terijja kubaawo it was a plot
gende watone jeno mwami kechiri wachiwanuka atubulile government wekola contract ne investor investor we mwane mugama tuwandise contract ikontrakti yebake banga ntizimba okweli take duwayo tukuwa demiake meka esatu kuyo mfelaringa eko onyono muyimbi wa Amerika ya gama mbageta kuzimba satellite system yu nami ya chiferebo naba fere msimanya ya jazimbe wakanda mu Uganda ana ya mafere bari wa nakati pineti ne eko nizisiba kola ti nze pineti ne eko aha mchigundu avansi ngira kuba ha mwaine chizimbe chazimba ne kola ti ne chira babu kakati akina pineti zyo tamanyi pineti ya vawa ekitufu yali ba de pineti omutufu nga fetula de dwali ulikoze eki lizimbi ndo tutwali fudeyo nga fetuwe ira ekyo kubili yali nabi abagaga tinne chibade chigera kuyamba mtu wa bulijjo it was an international specialized hospital na even mulago wafe gwetu ina ndo kuzali yayo milioni 3 Buluwaja private investor investing ya mchitu ya government gende mula mungo ya gala kuzara ewali wazari leo uwelele katiba zimbawe duwari ulini mwe viuma omkazo kuzari leo milioni meka milioni satu ngafo kuchari wafo kuzari leo mituwaro kumi so nongu echo nzele mwe aliwa dependent inga zimbe duwari tuliari ba de important jendi kubanga ze sina sete lingira ulipakenda kuzi ya mutima zimbe naru alo mutima ya kufa ba emu pili wade bali gendo dige ndamu ene chibaru manipola wabali ndamu la gali wa mazofu nesubi tukatiba kenda kusaininga ndindi hindi ya jechira ingire uvowa center azili eche chibate chibata echo kubi bali me kubasiru waza emu pili na ina tulimba limambu amule mesezo kena mudu aluli uvowa nga ine chetu cha ya galo kubo kuhisa omu parliamenti agende waliye wazana afune chizimba imirinale ingireyo ade omu parliamenti waliye kore report wachi bagala kuita mugeti Bati bagala kuita mugezi. Abajifula loji bo baba isawa. Be batu wala munda muloji ze bafuleze ziya wembo. Kuba kati loji. Baba wala life watu wala ngaba baje wazana baba isawa MP watasobola kuita. So we lack serious leaders here. Tebama nyiche bakola, bakola bya kisiru. Bitunyiza well thinking members of the society fe bikola ki bitunyiza. So ngaba muri eyo nga muri sente za muri ka sente ka mwe muri ndeka ruhu. Mukabuwa akajja abantu bebana abatunula mukubanga ffe twasigala kulonda tribe na dini tujabazayo mu parliament mukike kuba muli bakatuliki tubazayo kuba abaganda twagala abatula tukiikirira obanso wolo oba hafu muganda hafu biki omunyankola zeyo omunyankola omukiga zeyo omukiga mwenda mugende mu parliament mukoleka kulupa ekirungi babazimbide ne parliament ennene muinazi ofisa obaline ekizimbe ekipya kye bazimba ono omukazi weno munoza nige yagamba nti babazimbireko ne saluni bo bayitiridde enviri zaabwe okutuya nanga ate bazze kutesa babatereko ne saluni ngawe babaterako jimu mubere mbi ekisiro ebyabwe mutese muli esente ffe tujabaza sasulia tulindeo mulifa kuwa cha mina cha mtu gaza wanake mpia ni ya ina chaga so mtu wafa atisi tuwa ina ya rintu mansamu nga tulindeo ya kongo ye mkati na tugabile yo mbukoto isti katati ya limo tuwa ina nama yanzi ya kanyanga gula walaji kwa ya vaya lewa mwa mea kubaa gula walaji masaka wa chari ye chiliyo mbulia MP wanachai edef wafi mchalo tuwa inanga MP kukulisi mazi kubanga ya wayo sente kati MP cha chai na chakola okujako balinda afude bagala kuwa makubo ku muntu akoze eki bado kili afude bo bato nafato ina chofuna mu MP wawa so no mecho kubudia ko mteso ko ensonga ezinu megwanga fefuzi manyi tusirika busiri solusi no gamba kawerekereze na yesa bo kutegeza hapo egwanga lyafa tulinda mununuzi ate tumumanyi wali Butunatandi ko mutembeta mulete kati. Gaba tunatandi ko mutembeta tuchabaza. Banga bakadde bajira ke ntondo bamba jako ubayizo kutondwala. Eh bayizo kutondwala. Fetula was at structures ezisimbidwa nga katiganye genya. Our opposition na government nga bebazirira mu. Mwetu ino kugulukira fa. Atondo tunabaloze ebintu ka bino okutambula. Omuntu batutambulire ensi tujikole eki tujitereze. Kale no ulira mbuno sekabaka mutesa ya ola bungereza. Sekabaka Mutesa ngobwafe bukyali bwa kabaka gavumenti zinnaki yawola kwini we Bungereza emitwalo gya pauni 10-15 na katitaji sasula twalina kapasite wola Bungereza kakati ffe twewola nebbanja lituttuddemu tewali wetusobola kola ki kuzijja twewoze China twewoze Bungereza batugobye buli wamu kati tutandise na kani abasiyazi ngwa abasiyazi bazye sente mu gwanga ekyo nekituluma tetukyalina pantu kona ketutunda lero lekyo bibalemye bilala binabera bya lulala egwanga lya feriasa twalina wetuli sembi ali ngombe egamba twagala kabaka wa fe jembulira kusatika mu social media aze njagala sagala kabaka wa fe nti kyokka njagala omuntu ali munda wa kabaka mutebi sajo ye kute bulungi ye leader akyasizo okubeera leader wa amanyi mu Africa actually Bungereza bamanyinga king of Uganda bamanyinga king of Uganda is a king of where Uganda nebe kisibe bimwogebwako bolimpa aka bolimpa akafu
ndi kubulira mpulira omusaya navayo nga ina kakolido wati ne somewhere in a country far away from here naga kabaka bamwambi de kutisawe ati kubulira oti ati zinga se yaga abanyu abanyu de njago kabaka wono mukwata ko ngwadi basa bakalafa se bunyagwa musota de kusongwa ngo mukwata ko gwane babango ine mundu mmeko kabaka wati kyogera mukwata buzime mukyeka situnategera abo gabalindi olaba mese yefa ku kyalo ne batubulira nti mususwe badero mekanzo ya kundi ya fude jate kabaka osoro mukwata ne mese lwefa mu nyumba tujitegera nti kabaka wafe ebyo bya kisiru ti wali ina chayagaza kabaka wafati kabaka afe is a good one leader abantu mwe nemba mu information ndi mujja ku bafere ba mmaze kunywa njaga kasiye batikala aba yo gongo bwa rokingira mu kabaka kasagira ati ngalaba samba lya mbogo kasagira ati gaito mulangira bya jiyaye ya jifere norwecho bebazanyo banafe mwe naba teka maka sente tukakubiriza program eno mukulembeze we cha abantu bateke mu kasente abantu bateke mu kasente tusobola kuba zente sokola sokola kubira ku online medias atina fe masibu de na bala bulala okay watu wabade amgane kan kapita ngato tusa kana program mukulembeze we cha ate tuja kwa tudingana mulundo kuna abuzeko alanga ya gadde kubanga Nenda mwenye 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 kusikulini, siya mzanyo. Jola wako langa, gojira wako langa, ilita manya gangi. Tuwa gala sewa kusenti, tuwa gala chumichimu senti. Gwoboli yeyo kashe kunyumide, teo koko, wanga mne. Namo Uganda mwenye mwenye tutambia, kutambia mkwe kweka, kwa mwenye information eno jikuwa, tujiteka mwende mwenye mwenye. Muteke koko senti, mwabali ya Bungereza, Germany, Australia, teo koko senti. Mwere mwenye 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 m